mukenenya mwabavubuka mumanyi bwakwata oli akubye n'akakule mumanyi bwakwata atamanyi mukenenya bwakwata betuvano nga jja mubuulira n'olwekyo mumwewale minisita abadde mukaweefube oyo kuba kabaka gwe mumuli ogwalondebwa aba kibiina kyamawanga amagatte okulwanyisa mukenenya naye asina kusaasaanira mu bavubuka kubanga mumusika okwetala muve eno ne muddeeri bweweetala oti nga gundi oli Moses akubako eriiso si Moses bwe muteegatta temufa abavubuka bw'otegatta ofa waliwoddeko omuntu eyafudde nti kubanga teyeegasse aliruddawo tofa naye bwe nakigambye abavubuka mu lukuŋŋaana entebe omuvubuka omu n'ayogera naye ne muwulira mbu naye obeera okulunguta n'okulunguta naki kabaka ayagala mubeere balamu naye wadde tu olukongo tulusiba ku bavubuka naffe abakuzeemu oli yajja naŋŋamba kyenkulu tenywa omulala yayogera ku muntu awo oli n'agamba nti naye oyo akuze n'agamba nti abaganda bagamba nti omukadde wa wano taseka nga talina amunyonyogera awo nno abakuzeemu naffe twegendereze mukenenya naye aba minisitule ey'ebyobulamu baatuwa omudidi ebokisi nebokisi zebikozesebwa nti n'okuzoogera wano muzitegedde ebikozesebwa ebokisi nebokisi era banzise erubaganze bannange ebokisi nebokisi ezebikozesebwa abavubuka bwe muba muli baki ebyo nga muganye okuwulira waakiri mbe balabufu ebokisi nebokisi sebakiri basupiika ekikula ky'abantu kiri minisitule eno.